Neyanziza nnyo abatulaba era abatuwuliriza, era nziza n'omwana ttu, naye leero nze nga ndi wanjawulo olwaleero. Omwana ttu, abaana ab'obuwala, Kawoomera yaliwa? Kawoomera. Neyanziza nnyo okumbuuza Kawoomera. Kawoomera, olusiiti luno olulaba? Ndulaba. Olusiiti luno ddagala. Oli ojja mugamba nti ddagala, agambe nti liwonya omutwe. Olusiiti luno ku baana ab'obuwala tebakyalina mukisa, naye olusiiti luno bw'oba olubuuza n'olusekula bulungi n'olukola ensaano, kwegamba n'oyongeramu ne chemical endala, n'oyongeramu n'ebirala, olusiiti luno njagala buli owe wange lwandabako ansiitire. Asiite nga busiisi. Naye bakyasiita? Munnaye, nga ne bw'oyita ono ow'effumba ennaku, munnange, omwami ayita buyita iwangi. Bannange, olusiiti luno nga bwe mululaba, olusiiti luno, olusiiti luno kyamaanyi. Olusiiti luno, kyova olaba abaana abobuwala mbagamba nnyo nti muyige, mujje mumanye, mujje mumanye. Olwaliro obufumbo bubagendako, mutunula, mulowooza nti guno gwe mulembe. Olwaliro temukyamanyi ddagala lino, temukyanaaba byogo bino. Olwaliro temukyamanyi lusiiti luno nti lusiiti, olina okubeera n'olusiiti mu nsawo. Bajjajjammwe olaba babasibanga embira. Bw'olaba bakusiba embira, kati mu abaana ab'obulenzi nabo, kati nze nno twakula tulaba abaana ab'obulaba basiba olusiiti, obusiiti mu ngoye, mu biwato, nti ayawule. Kuno kwe baayitanga okwawula, lwakuba nti bajjajjaffe bagezigezi, tebayagalanga kukulaga nnyo kumanya. Naye kati nze njagala mumanye, luno lwe lusiiti. Omwana ow'obulenzi agenda otuuka, gwe omwana ow'obuwala nga wasiba olusiiti lwo mu kiwato omwo, n'ayingira mu dduuka ne gold, nga lyonna Eh? liwunya akawoowo. Nga nedduuka liwunya akawoowo. Naye kati mmwe amaduuka gammwe tegakyawunya buwoowo. Terikoma ku ekyo kyokka. Olusiiti, olusiiti luno Mulwetegereze. Lulungi nnyo. Olusiiti luno, ne bw'abeera mulogo nga yazze kuloga, asiitaanako busiitaana. N'akusiitaanako. Taba talina kyajja kukuggyako. N'akusiitaanako. Era ogamba Agenda okulemesa obufumbo nti baawo yafunye mujjawo, ng'omaze okuyitako ewamulangira, naddamu nga ate n'olusiiti weeruli. Tekikyasoboka. Kubanga agenda mujjawo ajja kusiitaanako busiitaani nti gwendoga atavaawo. Atavaawo. Ye yabaaki? Okusiita kyeki? Omuntu yali yagadde omumanya okusiita. Okusiita. Anti nga bw'onookola ekintu nekikulemera, naga Nasiitaanye. nasiitaanye okusigula ekintu ekyo, naye kyagaanye. Nenteekamu nentuuyana n'otuuyana. Lwe lusiiti luno. Luno. Era ekyalusibyanga mu baana, kebeere yaabwe, eneebe nemuyitawo, ojja kusiitaana okumuyitamu. Eddogo lyonna lwe lusiiti luno. Omalanga kusiitaana okukola ki? Okuntuukako. Onsigukulula wembadde. Bannange. Gwe muddo gwaffe guno Naye ogwa mwe omuddo, bajjajjaffe. bajjajjammwe abaali, lwaki olowooza baalekanga ebintu bino? Lwaki olowooza nti baalekanga okumanya? Mwe abaana ab'obulenzi n'abaana ab'obuwala, lwaki mulowooza bino mwe buzibu? Kati obuli ekirungi kyembalabako, muli b'amaanyi, mwesiiga bizigo, kyokka mwongera kusiriwala, kudda mabega, kubanga bino mubirese ebyavanga mu byogero. Oli bw'aleeta ekizigo nti weesiiga akazigo ako, gwe weesiiga kizigo n'olowooza nti ekizigo kye weesiiza ogenda kufunamu ebirungi. Kumbe luno lwe bayita olusiiti. N'omwana ow'obuwala, omwana ow'obulenzi agenda okugenda mu dduuka nga gwe ensiiti zeesiitiisa, naye nga tetukyamanyi kwesiitiisa. Oluyingira, nze mmala okulaba mu dduuka lyo, bwe mmala okudduka, ah, abadde anyirira ku ngulu. Edduuka lye teririimu nakawoowo konna, edduuka lye livamu bizibu, biwoowo bibi byereere. Abaana ab'obuwala, Awo aba tajja kudda. Bwe ŋŋenda sidda, naye muddeeyo munoonye olusiiti, mujje munaabe ebyogo ebyo nga kitabule kirimu olusiiti. Olusiisiitira. Olusiisiitira kirimu ne lwayita oluyito, oluyito olwo nga baawo ne bw'aba agenze mu mitala, gwe wanaabadde omutima gwe gugenda gumuyita, gwe wanaabadde ekyogo kyo byaggwa. Kyanoga. Kyanoga. Oleme okubeera awo nga baawo omutima tegumulundugga, naye nokubeera nga omutima olusiiti gye luli mu dduuka, oluyito gye luli mu dduuka, omuvunnamira byalo mweguli mu dduuka. Anti waliwo ayingiranga mu dduuka ng'ayimiridde. Omufukamiza nagwo bweguli. Waliwo ayinza okuyingira mu dduuka ng'ayimiridde. Tekizibu. Era bw'ajja n'anaaba ebyogo ebirimu ebika ebyo, agenda kuvunnama. Bagambe nti gwe bbaawo wamusiriwaza, naye nga wanaaba ekyogo ekyemirembe, bbaawo akuwa buli kyayagala. Naye kati ffe abaana ab'obulenzi, bibuzi bwe tulina, ne bw'oba ne ssente. Zisigala mu nsawo kubanga omukyalo ganaga oba nzimuwe muwazaaki, kubanga edduuka teririimu bibala. Bane mudde munoge ebibala mubiwe n'abaana, mudde munoge ebibala mubiwe n'abaana. Essimu, enamba y'essimu kweri wansi awo eri 0757 29 93 15. Bane neeyanziza nnyo okunjagala, mwebale nnyo.